tubalamusiza nnyo bannaffe abali eyo abatoba ku Lulasange online TV balo twabasuubiza obutabajuza omulundi guno tukomyewo nate era mu kanyomero kaffe ak'enkulungo y'okumanya tukomyewo n'omusomesa omukenkufu olulimi Oluganda Musibosa Geoffrey Nsereganyi ebbiri 22 owa Radio Simba busomesa sooka wayenjireko eri abatulaba eyo ku Lulasange na bonna abatugoberera weewaawo tebanjula nfumo ate gwe n'ogalamira newankubadde agalamire tabula gwatta emanvu ettembaala munaatungira ku luwuzi kubanga ezitali ntunge ziwubira tekabatungidde enkanamu ng'ayomba n'ayonsa omukisa gwe mulina gukirako ogw'emmese eŋŋenyi twagamba nti obunyi esiŋŋana busime tuze tumazeeko nga muwogo wansi mmere wakati nku waggulu nva era sigenda kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi mukulu wange Kiyingi Duncan Kiwuwa mwebaza nnyo kubanga ye yammanyirira ddala kyenjagala buli olugira bwati nantereeza ku kitowoolo olugira bwati nanteeka ku kitentegere olugira bwati nantereereza omusala kambe yanjulire nze Saava Bosa Musisi Nsereganyi Munnabusiro Sengule 2022 nange nzize olwaleero kawonawo wammwe weewaawo so bannalulasange yoyo no kawonawo bwatyo bwe yaba eyanjuliddeko nga bwe twabasuubiza mu nkulungo yaffe n'ey'okumanya nno bannalulasange nyongera okubajjukiza ebitabo byaffe bino wammanga olwayo ka puroguramu tukakutte naye ebitabo tetwatambudde nabyo tukakwatidde mu lugendo tulina dictionary yaffe ey'Olulasange ye olulimi Oluganda olw'edda dictionary eyo mugiraba muscrollinga mu vidiyo bwaffe obw'enjawulo weebale nnyo bw'obanga gwe mulundi gwe ogusoose okujja ku Olulasange online TV scrollinga ng'oyambusa waggulu bwoti ogenda kulaba vidiyo ze twakola emabega ogenda laba ekitabo kyayogerako kyebayita Olulasange ye eyo dictionary wegulira Olulasange ye gulira omwana w'Olulasange ye gw'omuzadde abaana bawummudde kati abaana bano nga bawummudde abaana bwe bawummula bakalubirira abazadde olumu abaana abamu baba bafujjo bazza emisango ate abazadde ne beesanga nga be bakafiiriddemu otegedde kati bagulire abaana ebitabo nga bino Olulasange ye lubuzebuze omwana waka ate ng'ayiga abasomesa namwe musobola okubigula ne mubiteekerateekera abaana kuba luwumula luno telulwawo mwezi gumu gwokka abaana nga baddayo ku masomero kale ensonga eyo ey'Olulasange enkulu nnyo dictionary eyo yasinja emitwalo 10 gyokka kituufu egyawa negya Uganda kituufu tulina akatabo kaffe akalala ebisoko effumbekero ly'ebisoko ebyassemu 2022 kituufu ako kasinja emitwalo 3 gyokka muscrollinga mu vidiyo zaffe ez'enjawulo mu abatweyunzeeko olwaleero bwekiri abatugoberera mutera okukolaki bakalaba batera okuba nga bakalaba tulina akatabo akalala ak'Abassekabaka b'ensi muwawa Bassekabaka b'ensi muwawa kawa omukulu y'omwoyo Musibosa Bassekabaka b'ensi muwawa kituufu ako nako kasinjisa emitwalo 3 tulina akatabo akalala kozi musomesa bukanzijukizeemu bakayita olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omuteli ogwokubiri webale nnyo mulembe gukyuse bannalulasange nakugoberera ddala enjogera buli kimu kyonna kikyuse ku mulembe guno kituufu so nako akatabo kasinjisa emitwalo 3 mazima akati musomesa esebo mu puroguramu yaffe enkulungo y'okumanya olwaleero esebo musomesa nze ng'omu nange mbeera nkyebuuza kati kankozesa omukisa gano nkyebuuze kuba bannaffe abatugoberera ab'Olulasange ye na bonna abatugoberera njagala okumanya musomesa kiki erinnya Kibuuka lwaki liri mu kika ky'emmamba n'ekyendiga oyagala okumanya lwaki ebika bibiri bino bituuma erinnya Kibuuka okusooka ab'ensangi zino balowooza nti erinnya lino ebika bino birikayanira ekyo si kituufu ebika bino tebikayanira linnya erinnya lino kyeriba lituumibwa mu bika bino endiga n'emmamba byayagala okulaga obuvunaanyizibwa bwe byakola eri Kibuuka nannyini linnya eryo Kibuuka nannyini linnya eryo kiye yali Kibuuka mu kusooka obadde okimanyi bamuyitanga Kyobe ky'omubazzi Ssekakozi ani nkugirayo bwino bino abantu bye batabagamba
radio zamwe ze muteekako zi CBS simanyanga zaani tezibibagamba. TV ze mulowooza okwaweereza ebyamakulu zi BBS zaani tezibibagamba ebyamakulu tezibibagamba. Naye wano okawuka bwe basanga ebyensonga ate bajjajjaffe baagera olugero nti awali akagga wagwa nakasumbyo kati batuusa awali akagga. Kyobe ky'omubazi Sekakozi ono yali mwana wa Wannema. Kati Kabaka Nakibinge ow'omunana mu lusero tulimu olwakintu yali alwana entalo n'Abanyolo ne bamuwa amagezi agende Essese ewa Wannema agoberere. Okugoberera kiri mu lulimi luli Oluganda olw'edda, era omuntu bw'agula ekitabo Olulasanga ajja kusangamu ekigambo ekyo kitegeeza okunona ng'okukima. Koli bwana kugamba genda ogoberere amazzi emugga, genda okima amazzi, genda onole. Okugoberera tebakyakimanyi ennaku zino aba tebakikozesa nnyo naye nga kya Luganda lwadda. Kati bwe yagenda okugoberera Kibuuka Essese, Kibuuka yamugamba ne be yali nabo kubanga jjajjaffe Kalyesuubula yaliko yagamba Kalyesuubula yagamba Kibuuka nga bamaze okumubawa tula mu lyato tugende. Kibuuka n'agaana n'abagamba mwe mutule mu maato gamwe mugende nja kujja. Balaba Kibuuka aganye ne batula mu maato ne basiikuula enkasi nkunyumiza ki bagenda okutuuka ku lukalu nga Kibuuka yabasooseeyo ne bagamba ekisajja kyazze Kibuuka. Mulabe ekisajja kyazze Kibuuka kumbe yayise mu bbanga. Oli yalina amaanyi agatalina alina gaali siga bulijjo. Mu njogera ya leero bagamba yali mulalamu. Kibuuka yali mulala. Era erinnya Kibuuka lyava ku kuba nti yali abuuka mu bire era ku maanyi ga Kibuuka abantu bwe basinziira okugamba nti nno Buganda yasooka okubeera ne Air Force wegamba ejje erya waggulu yasookera wano mu Buganda. Kibuuka ab'endiga okumuggyako erinnya kyava ku jjajjaffe Kalyesuubula eyakola ekyamaanyi okutwala Kabaka Nakibinge Essese. Ajjeyo Kibuuka gyamuyambe mu ntalo. Kale erinnya eryo tulirinako ebyafaayo kye tuba tulituuma. Ate ab'Emmamba kye baba balituuma. Kibuuka bwe yatuuka eno ku lukalu yatuukira ku mwalo oguyitibwa Mulindi ogwa Sebawutu ensaamu mu Mawokota ate Sebawutu wa Mmamba. Kati bwe yatuuka eyo yakola ebyamagero bingi. Waliwo amanya ge yatuuma abaana ba Sebawutu n'abazzukulu. Waliwo bwe yasanga ng'alina amabwa mangi n'amugamba gwe okuba n'olwaleero yegwe Semabwa eyo ne limukwata. Waliwo yamuwa amazzi ag'okunywa nga mulimu ebiyenje n'amugamba okuba n'olwaleero yegwe Nnyenje. Erinnya Nnyenje balituuma, abamu baliyita Nnyenje abalala baliyita Nnyenje naye nga ab'Emmamba balituuma Kibuuka yalireeta. Kale olw'okwagala okumujjukira nabo bamuggyako erinnya ne bamutuuma mu kika kyabwe. Kati we waava ebika bino ebibiri okutuuma erinnya Kibuuka ne Nakibuuka. Kale yeyo ntono y'olwaleero tuyanze ke musomesa weewaawo kanyumiro kafe kano ak'enkonko y'okumanya weewaawo kuleka n'okujjukiza bannalasange yonna gye bali yandyetaze okuyamba ku musomesa ku nsonga eyo ey'okuzzaawo amazzi kituufu. osobola okumunoonyako ku nnamba y'essimu ekyo kituufu. musomesa 07 597 kanjiddemu gumu 07 kali twagala mmwe abazira kisa batugoberera ennyo wano naddala abaagala olulimi Oluganda naddala beeteefuteefu okuwagira olulimi mu mbeera zonna. Muveeyo mubeeko engeri gye muyisaako obubaka ku lukomo olwo kyoteekayo kyonna kubanga bagamba eziva mu nnyoko tonyiiga. Ate akatono akatuuse kakiredde n'essuubize wagumbulize kaba nako kawa munywanyiwe. Kati bw'abanga wagumbulize kaba nako wagumbulize omumanyi baali bategeeza kisaani ate ekisaani bw'okikwatako kikusiiga amajimbi kiba nakikuwadde bajjajjaffe bibaagira. Kale nno byebyo
Esimu yali ne ku WhatsApp wali ebweru w'eggwanga teekako kasalaba 256 788 599 343 ojje ku WhatsApp tuwayewayeemu naawe ayagala okuyiga olulimi Oluganda jangu tutuukirire ebitabo gula omuntu ayinza okuwagira nga ayita mu kugula ebitabo ekyo nakyo kirungi olwaleero ndi mu kuwandiikira Buganda ebitabo ebyo byogende nabiwandiikira Buganda omanyi abavubuka batono nnyo abatadde ettaffaali ku nkulaakulana y'eggwanga lino Buganda naye mu myaka gyange gino emitono waakiri ekyo nkiwandiise ye nakugambako lwe banziyiriza ku mulyango nga njagala ekitabo ekyo kituuke ewa Kabaka eno Buganda erimu amakuuli bagamba akavubuka akatobe katukawandiika kati ekitabo ekinene bwe kityo balina efutwa balina effubikiza eriwuliza omufu olubugo nga gyobera emagombe eriyo ebiso nti agenda kutunga balina empiiga balina ekokobereze balina effonda balina enge kankomera wano kubanga nja kutukuuma nyinza okusuukira ng'omwenge omusu ate ebigambo maluma tegagwa mu kamwa katubasiibulire wano olwaleero weewaawo sebo